Abantu abawera kuba tawanyizibwa nnyo olw'ekibululu nga kiva ku bbula ly'amasannyalaze. Mu kino abamu bakozesa emisubbaawa ssaako n'obutaala obwamu na kutadooba kyokka nga wabulabe eri abantu. Wano kampuni ya Vision Group ng'eri wamu ne Fenix International ne MTN batongozza enkola etuumiddwa gobe ekizikiza mu makago nga bagaba amasannyalaze ag'enjuba. Solo eno yakuyambako nnyo abantu naddala amasaso g'ebyalo ng'ekozesebwa ne mu kukyaginga amasimu okussaako ettaala, radio, TV sako na hivyo ntibila hivyo ntono. Enu bajitongoleza mkampala kwa ofisi za Fenix International kuwampe wavenyo. Barry Frini omukubatanisibe nkoleno alambulu devigende rabi abwe. Si sola ya bei nyo. Oinza okutani kila kundone tanikia kumatara avidi. Oba nogenda nukule ya matarana. Tunaye ya matara satu. Netubela yo ne TV. Juki danti sola yo ya kibanjampola. Teweta aga musingo, teweta aga barua ya LC, teweta aga omuntu akwe imirira oba garanta. Teweta aga chuka kwe kufuna deposit. Olumara kusasula deposit, ogena kubango otwala sole ene uo, omare na kumusamu, ye wike munga wekezesa. Olaventi sole ene, kukolela, duvanyi barua wike mungu, tani kukusasula buli mnaku, buli wiki, buli mwezi, ngokosaji MTN mobile money. Sola ye wanja yuka. Wosa sude, weyakira. Wabato sa sude, teyaka. Ibani dawa tegeza, ntikumbi buli muna Uganda. Haja kubasa wala bulunje, kusasula kubango omuntu. Asasule nusu bitano zoka. Buli unako, sole negule nusu mitwala abiri. Hade kibanjampola. Sola system yeyambo kuchajinge simu yo. Sola system weno, ejina kone ne chargers. Kwa hiriko chaja ya Nokia ya simu ya kande, hiriko ni chaja ya smartphone. Noro hecho, solar system, hiriko utara. Utara babu tulaze, kaka na akatara. Kaka! Iwa na mkisaba tano, ya wangu li demitwala atana atano, mkazanyo ka free sale, haka wangu la kaombi. Nsimi zaabwe, wabaziba kwa siti zambitundu ya bianja ulo, nga kaza nyake kumele deka kubeda onge na kuzo mweze kumina msambo mwezo kuja, ngwa muanguzi, haja kwa siba kaombi ke. You just won yourself 500,000 Uganda shillings. How do you feel about it? I'm pretty happy. I feel so good. Congratulations. Okay. 450, 500. Okay. Ana naitanu! Zinga! William Buyondo, Nechi Zawire, wakusakide gulirino, Rabukedde TV.